Nyamutoro yavuddeyo nga complaining ku New Vision okuba eggulire lya okuba nti no 11 years in romance with Eddie Kenzo. If I'm not mistaken, headline utoro yabadde naye abadde mu kigambo 11 years in chi. Naye New Vision ya ndoza yakubye ng'esinziira ku interview Eddie Kenzo gye yakola after okukyala. Kenzo made a statement nti nayagala twatandika okweyagala nga Nyamutoro is 26. Kenzo yagamba. It's in the video. Kwa interview, anti tajimanyi, but Dahabi said that. Okay, but fiancé, tebana gena mokchi, tana foka husband. Chia complaining agambuno, they would have reached out to her. Ndoza na ebi, yomwa mebi ayogata ya biesiga. Tina agambuno, New Vision, it's a national paper, yanu wati tatambulia ku status tabloids. Yazisana status. Umanyi status is bwono disappearing very fast. Naga status tabloids. Kakati yanigambye status tabloids neringamba oluzungu lususe naye ate luwabyemu kakati ebintu byanayo nebintu byabawanise byava mu kamwa koli nagamba ti Nyamutoro yali mu big talent before naye nga tamumanyi nga alimu nga fan kitegeeza ejo ndo zakezo jiyiti ya jibara but later the lady became as a die hard then mu die hard abalabe batandikiranga ki fiance ne fiance kijja nga omaze okukola engagement ring kati ate tuba tubala kya fiance tubala n'omwezi teguwera that's recent tubataddeko engagement ring naye byokuba nga girlfriend ani awandiika ebintu yawandiise bamuyita Ranel yeyawakoze yawandiise eggulire but yasinzira ku story yakwata story na tunula Eddie Kenzo mu maaso bwati ne mukamwa nga bwamuwuliriza bwawandiika bwamuwuliriza watategedde mama wa Nyamutoro akola mu New Vision wa New Vision yeah. Yabadde ayagala okubakakasa ngera asandabula nyina nti byawandiika tebitegeerekeka nyina si yawandiise kugambira nere yawandiise muwandiisi wayo muwandiisi wa New Vision mune si yawandiise mama yabadde ayagala kubanyonyola ngera abagumiza nti mama bano gye bakola byawandiika si byamakulu kubanga senga nyina awandika mu New Vision yabadde aswana okwebuzibwako nakubira mame simu tiwai mukoze mutia bwaja mu video naga New Vision yimwandika tebitegerekeka muwandika bawandika byode bya luzungu kakati bwabanga bawandise kuba ne bawe yalumiriza nti amazene Nyamutoro nga bali mukwane emyaka 10 yamusanga wa myaka 2 mukaga kakati bwe kibanga yayi wa myaka 2 mukaga twawuleko Nyamutoro jajina tulabe yamusanga ya Nyamutoro chichaisao mama biba wandika Nyamutoro ageza anti Nyamutoro kati ye chazibikiriza ageza ako kwegana ageza ako kwegana kutataga Nyamufumbo bwalema ndisiye yabuyiwa chakola anti je chida Nyamutoro miaka 10 na gumu chitageza go bo wayiwa busfumbo bwalema kati ageza ako gana yes yeweza ko indirect ye oli ya gamba yakwata 10 nya na 7 ya oli yakola 15 na 7 ngako 10 nya nali yake 12 nali yako yali yako 3 yali yako 2 yali yako 3 osevinge ko enya kakati agino maliriza ngasiga zo mtwalo yatubula kakati ona agamba nti ate nze bano bibawandika tubabitegeera na yenga mama omwana jawandikira byawandika bitero okuba bitufu kuba buli oba okimanyi faluko inzo okola bino mwana we yazalibwa naye kati mwana omuzadde nga ino mukwano no mwana we ato muzadde abatamu agala nnyo naye nga muzadde mukyala tayinza kubeera bila yakamala emyaka emeka kati mu complaint ate te clarify inze cause nane ndandire manyi nti bawandiise kino you clarify nti bwoba ofunye time ewandika gundi article it's not even article paragraph elimu ebigambo ebiwera asatu toyinza kulema kuwandika bigambo mukaga ebigamba but twatandika mwaka wiguti tumaze emyaka bwegiti okitegera so kanade manyi nti ayinza okuba yabadde mutuufu mu kuwandika kwe okuleta complaint ye naate complaint teya clarify nze nti mwawandiise kino public mwagiwadde kino naye kino kye kituufu anti temwamwebuuzaako anti kakati wano mu butamwebuuzaako nayewe tetwamwebuuzaako size nabiwandiise mu bakwanga tebamwebuuzaako naye talina kweyebuuzaako nga abiwandika tiyandibadde aclarifying twebuuza ku mama
kati gobo jano gama New Vision mbuya wandisi atenga bao kwa video kenyini ya gambe miaka kumi na gumu mpulira mmanya gambo ya kufuno ine miaka abili mukaga katigeta kumujo ina ze miaka emeka chagira so katu kwe se nyemi tuwe ngatuna rukuda mochi yentu nyamutolo nubu atake ndeleze midi yene jamuocha midi jamuocha yene bawe yeso nyuwa mauli mbaja kudao bagalo kufuka amuza nere machigende chivuocha bawe ayogira vila na ya achalo alwanyi sate bawe bia ayogira chagira kati nyamutolo jakuda kubawe ngala bia guma na yuba jukube ngolote cha evuga nga chuma toa ya ndisirise busiri kati yebao sawa zone wa mkupa kawanka sepichi po tekachi alu mizu wane kati gwe ganugoli mba gaita mazina ganchima okay. Chile geze mchila jino kolachi okuko onako so nyamutolo matuna waku ja kolachi wa kolachi soko tulenga nebao msoke mwogere mugambe chiwayo gede chinzo kupa chitumia hina ya kubulia butia vogeno kuja maulile ochegera so zinja gambe chintu chimu nyamutolo gamo mwami aveko vitamiza alright. Nemba denja kala kusaka kuva ku musonga ya nyamutolo katini nnyo. Waluwo omwagizi waffe wambozi mukati awanga yasimanya Amsterdam mu mubimanyi ebyo. Yaganyo kumwogera amanya. Yagenda yange yi namba yange ijja ku TikTok account yange. Nampereza dola bina. Okay. Okay, so you Manyinzi sere bampa za dola. Wena zijia bampa za dola. Ngende murubijingu lila abantu ebintu. Era nembigula ni ya ngambi kwa mwumanyi ganjamu kufule katufude kumpeo. Nembigula nembi batu wali ya na ye. Echena kwechiwo sakozi. Abantu ebagu wa murubiji. Ataba kule embeze wa wafude bya bufuzi. Baba kwa haba batwala babu bo abifudde bya bufuzi batia kubanga omanyoga ebintu musanga ate era polisi yali ekutte akati abantu ne bangamba awo mbuga abakulembeze babo ningenda ku division y'Nansana mu ofisi ya mayor ntwale ebintu mayor yagamba tasula kutula bali bize ali mukazi omukazi oli RDC wagenda wa mayor ba mayor waluwo office B waluwo division zili bi waluwo ye Nansana then waluwo ne Nabwero na waliyo mayor wayo wali kwene yokukubo yokukubo no yambukawo kati omukyalo oyo yatugamba ali ku ze simu ze bwo zibayita batia katinga chechi tu na erebi tu ne bifundikira international call international call ne babigano biko bibawe kati chitu wakola nitukoma wino olo kansala gwe nalabawo ne mbimuwa na ye oluvanyola yabyo nate bambi omusajja oli ndoza alabika ainako connection mu government naba oye ampa sente naba kawala jansindika nga abantu obaita go kufuna okuyambibwa kubalu abantu abalemerawo ne John Nema inabe yakutte kati ningenda omukyala yaswa kwesimba ku kadi ya DP nagwa waamaliza najja kuyannu na wangu kuyannu ebintu tubako wa police gutwafunye na abantu abalalawo mitubako mitubagabira mitukomawo necha mukisa mungi juna ade njogera ko ni mama Samu na ngamba bali mukutambuza bayinza okufuna Yesubi ne bafuna ku buyambi kati bali abalala je bagenda ole yabawe ttaka oba jukira bawe ttaka biya bagamba biye bino tokirizwa kuzimba ko somero tokirizwa kuzimba ko dwaliro bana bamwe te basoma te bajanjabwa tokiriza kuzimba ko mizigo totunda kyoka yabajja ke byapa byabwe nalaba mu kamera nti abawadde byapa yabajja ko ebyapa byabwe ebiriwa
kati jukira wali ano yi kati okuwa wali otekedde kuwa yenda gano kati na uli ndagaje ku chairman kubana genzi wa chairman direct kitegedde bulungi era nayo gedde kono mu kumutuuza ogesikana kwatu ukiriza manya na ngambe ekyamugano genda yo eri bali bamuwa bali bamuwasimanyi 15 kwa biri wanunga yada ina 10 nkaga yada ina 10 nkaga mu 5 kuchendwa mu mekane yenga ate mbyonna bali bamusabye ndagano ko yagulira wano kati owaye ndagano ya rubiji ne bakuwa ne bakuwa wali basanyawo kuchitegedde bulungi ndagano wayo oligino otyo choka kati okukuzikawo bakiriza tokizwa ishi yasoka nokuga ati bagambe totekera kuzimba ona somero tozimba ko dwaliro byenkugambye nabije wa chairman nze maze noyo yankubite nze maze wiki nga namba ino wiki nyumaze nze ndi mu rubiji ettaka libawo abo mu rubiji tokirizibwa kola ki kuzimba ko dwaliro tozimba ko somero jakubiri totunda jakusazika tozika ko jakuna chekede bulungi tozimba ko nyimba za bapangisa bagala koji zimba ka kantu ka ko kwe bakamu nabadde mu ofisi ya chama kati ngenda kula kasi yo sakozi nze ebintu ebyatuuse uno mnyanyi yankubira nga ndi ngenze mulandi zeyo kubana tambula ko no mutuuza ato umu ipa pafrudi tukwata ngi tiga ko ni mulandi zeyo balabe nge ichapa chi bali bachi chuse nge wole bya suna beni nga ya yagala ba yagende eri ba muweyo kati sakozi mu byonna ebintu mu rubiji bichali bwa era nade nja kusaba gwe nade njuga ne kwali baba wade bya apa abantu chinana nade njuga ne WhatsApp we nabadde era nga njagala kuito njagala ofune yo obudde okoze story nyingi abantu ne bayambibwa njagala ogende ku mu rubiji sakozi okuli oko story emu aba oyogere ko kona aba teri kusoma a tuzimba ko teri kulwala oyogere ko kona aba sakozi bano okutan meya wa mwa abantu bennansana nye yabawe ttaka aha meya wa mwa bennansana omukyalo oyo ne kansala manya ganera bidde ne rubongoya musonke mujje ebyobufuzi mu bantu bano bayambibwe wabanga wafunye omugizira kisanga asobola okubayamba imagine sakozo omuntu okukwata miliyoni emu emitwalo nga 5 nazibawa ng'ate abagambye nyina nesobola okubatwala kati yewe yayagala okubatwala nti oli ogenda kuleeta endagaano yo kuwagula bagende ttaka nogula sente meka ndagule miliyoni ameka bakuweyo ameka adikasho omukono gumwaga asinga kwoli kubona ogoma yagyogenda okugula ne rubongo yate mumubitaddemu ebyobufuzi oli mukuwa amasimu so ensonga nja kusaba osooka ogende mu rubiji oyogere kuko n'abantu naye n'ekirala njagala era nagenda ko nali nvaayo eyo ku awali NBS woofisi mutwabadde kati nali nfuluma yaawo manyi wali ne woofisi z'omu road mayor awali NBS ekamuca wali ne woofisi z'omukulu road mayor nali nfulumayo nimbako kanso mugwensanga mita kanso Katumba nampita ngamba ha womukati netuwayawayamu awo nangamba baganda wo bonna bagambye batumiddeko ab'omukati naye oba olumu tirebuka ku bigambo so kanso nkutumiddeko nnyo kanso Katumba nkutumiddeko okuva mbalukwagandi andi balamusijja nnyo mwenna abalabi b'emboozi mukati amannya bampita mawaluna njala okutumirako omumanaja ba Icons abo nno nga baana bayimbi bazze mu fiirudi bagenda kuba bayitirivu nnyo era mberinde omanyi fiirudi eno mugira bange ey'okuzanya obeeraawo ng'olina simanyi enkudi naye oba oliawo ng'omusajja aleese nkubuulira oba oliawo okyewaana simanyi enkudi simanyi biki ne balyoka baleeta ogenda kuba obawulira era gwe teekateeka kipande engeri Icons abo bayimba ogenda kubawulira ate ndi muyimbi ojja bala bako anniversary tebajjawo saganago saganago oza tiyava wodda saganago oloza yabajaina nenga Icons
mubalinde mu field saganago taina tabu mwali manya alimenanasi atinga bwakola si nayo akuba nti field nzibu oba oliawo nga ai iconis baze kakati ebyo byonna bizibu ajaaruna mubiri muserena mubanye nti agenda kubeerayo enaku z'omwezi mwenda era aluna kipise abantu batandise okwagala okufuna tiketi ekyandaze nti aluna bajja mwagala nnyo okubanga abeerawo era Sarkozy Farouk nze namwewunyiza agenda kubanga mukulu yazibuni omukulu Sarkozy Farouk msajja ekivulu kya jannami olwokumanya kigenda kuba kiti olabani Sarkozy yasazeewo haji Sarkozy nti agendagenda mu kivulu omuyita wakuzanya njala okutumirako promota Joseph ng'ali awo London negamba kutumiddeko nnyo beera emisongo zitambuza bulungi Richmond, you know we didn't dunk on the mines of Sinanque. Dunk and now dug in a couple of wound ye yo. The mines Sinanque, bank with the Mungeres, anyone at Duncan, Aganana Frigo, and those are Nessa Cosa Farouk. The mines of Sinanque. I think we go back to Walla. No, my so-called, imagine what a woman to aim your middies are much into. Oh, shake it. And in the Sinanque, in the city, Mandwa Monjogera Kumun. Obagwa tegedde nga sina kutegeera. Adolide okutebudde bwana. Nedda, oba tegedde sina kutegeera. Wamanze kantumireko ba icons abayimbi mbatumiddeko. Tuyozayuza daso okufuna abayimbi. Bebano. Bawa ne. Nebe South Africa ensonga ebatandikira. Ekintu bakikolera ddala bulungi nnyo. So, nkugamba ekintu kimu nti abaana bayimba bulungi. Mujje mulabe endongo yaabwe era ojja balaba bebo era tugenda kubeera nabo wali ku anniversary y'omwaka guno naye abantu mwenna oluzulu simanyi yes. Baluyimba oluzulu nti simanyi kakati naye abaana abo ndowooza tujja bawagira tubawagire ngera wetuwagire abalala Sarkozy waliwo omukyala atera okunkubira essimu omukyalo oyo atera ayagala kusasulira taata we hijja mpolampola hijja umura ayagala musasulira hijja mpolampola okay. Najiweza kakati waliwo omusajja ono gwotera gwenda kulaba ko kona ye yowa Sakifa travel agency abo batwala abantu kuhumura na hijja woka tebingira mu Canada temugenda yombo ate njagala Canada nti ngenda America ngenda Bungereza kuhumura na hijja woka yes. Kati omukyala onatera okunkubira ayagala osasule mpolampola. Nze ndowooza genda ku programu za Sarkozy ze yakola ng'agiranga ennamba yekweri. Omukubireko osasule mpolampola gwe nga bw'oyagala kuba ayagala asasule bambi kitaabwe. Omukubireko abo batwala abantu kuhumula na hijja. Ab'e Canada temukuba. Ngenda America tokuba. Okyakalako Dubai tokuba. Waliwo omwami bamuyita Kalule bibala oyo ya wakawaida akatuteeka mwe byokunywa ya badichi ewe bibi biliwa abantu bagenda kula rusania kubanga baagamba nti byokunywa bibazimbi olubuto nga bali mukola kati bagenze ku rusania yeah. Ntumide ko mchala bamuita eh where you ke where you ke eh where you ke kalule bibala eh waliwo mchala bamuita Halima Halima we yuko mutumide ko nyumba zine Judy Ntale wa Australia era yagambye agenda kunti ketuli omukati tugenda kuliraba Judy Ntale wa Australia Australia si Austria Australia Australia ende wa Malayo tubatumide ko mwenna okay jala Austria to Malayo ndera kusoka kutumira ko omuyimbi Sago Nago I know limbo lipya baluita customized yalufulumiza wiki it's a Sago Nago not Saga Nago customized Osegera, nisana kuwa mwaka pela sebo. Osaga. Kakati. Wali. Linda. Wani punye ye chokunyo. Wae muwe kuchokunyo msaja. Omugati. Omana nyo super deep. Kwa na kwe.
Kakati, wetuva kusagona ngo nemba kana waluwa bana abato babali babaita ba e-icons bade babera South Africa bade babera South Africa ne bana bana Uganda bana team je bali baita New Chapter Africa abatu kubira kayimbo eno ye Kampala Kampala chibuga cha ochitegera so kati muganda asemwanga muita Edwin Lutaya then ne Jomo beba babidi kati ababa kutemu then ne mama wabwe baino limbo lupya baluita abantu bensanze. Video is coming out soon. That's the next week. Tujakuwa video wedi. Webali wano till December. Baze kugumiza ndongo wane wakakoze liba limo holidays. Bali kumidia tuwa na emu Uganda. So whoever abetaga, abana webali, ate they are ready to learn. Ate nukongere miziki wabwe. Bulichimu, ate beto waze, bulichimu bachikula mbuguni wababa itaba e-icons. Yeah. Genda ku social media za wezon. Webali. Ate abana webava wano sewe bagenda ku New California yebisheshe. Neba umula mbu. Ochitegera neba abantu akati nekaba ne bafuna emirembe awo nyine muri nati bafune gundi bajiita bisheshe nati baje bukira yimaxi omukuru anya super deep nati mukumeko mchipuma nati baje bukira yimaxi ah akati de climax atata wo baugira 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 kira de climax ochitegera. So, you gamba new icons, mugeremba wagire, sagonago, bonana abo wenjogere nyimbe mpya weziri, okay. Sagonago customized. New icons by abantu bensanze. Okay. So, ngabuli chimu chigwange ndu ngegenda maso. Abantu bensanze rimba wolupia. Idwe rimba wolupia. Video erimu making. Aroni yaya agendo jishooting. Okay, Mugadi, umayo mwana weyalianga akagati. Ngatu mugonako. Mugonako wano. Aleme kujira. Aleme kufira kuseti wano. So, wechito wechitambula. Eranga petuba tutandise mbozi mukati suna ben ebintu Bantwali koya de chikumi kumira mwele yakufundikira nzemba wa bantwali koya de bibi babitu song kumira mwele wadika super deep naye ba so kati waliwo yabo na bakundi bali bakoze santale busantale gundi bwakola bwadawa chovala jibi misaita kwata simu yo inakuzo mwezi nga mwe gera kupera kwa afrikana kati sakozi nja ku abantu bano abantu bano nga bakulembeddwa mu mukuru kansala masembe yali wano nga kuliko jali ayuza bintu bamwali gloves empya by the way waliyo omukuru Paulo Senyonjo. Waliyo mukuru mugwanya ekata waliwo mukuru waswa ne nakato ngalo bali Canada kati waswa nakato ono ya mukulembezi wabanupu eri Canada waluno mukuru kubaita chairman Semanda ne Adam ne yenga ali Canada kati mwabo listing ozenje menyemenye mwe muri yampa descent. Okay, so amase kansala masembeta sobola ba kansala abo abantu bali bweru bebadde mmenya nemba ngami nti mukuru yabadde naye ali bweru muri singo labanje kutengola ba kansala kansobona baduka ati masembe masembe aleko musala gona guliddeyo ndoza tujja biongera ko next tubatumide ko Frederick Kaketo o eyali akolera mu Bukedde mu New Vision tukutumideko ni mchalao awe kata, Boston mwena tumatumide ndoza engeri kafe Kaketo jayali akolera mu New Vision tutandike tuja bigenda mwebio Econ
tusokendo za nensonga za Bukedde ziveo Bukedde yefu za maulire abakozi ba Bukedde befu za maulire Suna Ben Bruno Betty bonna bonna ndoza ingeri ono jakolera ku Bukedde anti nze Bukedde tulonya maulire tunonya bya bufumbo soka ne Bruno Betty. Eh? Ndio ka Bruno Betty soke gundi. Bruno Betty au go mtegera Bruno. Nganda mtegerera. Bruno Betty omuntu ajja kwebuza lwaki agata amanya abiri Bruno ne Betty. Ye musajja mukazi. Byombi. Akati Bruno Betty video agenda wa mukazi we surprise. Eh? Wa agenda wa mukazi we surprise omanyi ku TikTok mukazi yali ako serinyi ya July B. July B ni chitegeza birthday limu July. ne kati yakachusiza natekako Betty wani wa Bruno Betty oba bit something like that yamazina abichusa yamazina abichobala amuita mumbeja yes ye nasolo na ye ba lunaku akera mu weekendo wo muchala we surprise ya birthday kutoja kuba present olabika jali yoda inasolo. Kati omwana wage no omuyito mukolira surprise. Nga walaya asibye mitafu. Omwana yagala okuba romantic. Nga oli ebya romance yabivaako. Omwana ategeka omuli obusoko obusatu abana nga oli bali bategesa akantu kabwe ojja n'omwana ovaawo n'omwana ovaawo then omwami n'aleeta kigundi ekinene kibanquet. Abaana bagamba yali nga ya mitwalo abiri mu etaano. Ngogaseke ekifaananyi bya kulya bikikwa MC ye yamwewola gyakolera ow'ebifaananyi yali gyakolera abona nga bazze bya One Love era ne yatambuza obutambi y'omu ku mikwano gye akola naye n'owa video yali akola naye owa keeki ndoza be balangira I don't know. Mukole bulungi. Owo muri yali offer. Omugala mwana niwe yanyiga. Ati yali abimanyi surprise obo manyi bibiye bubonde. Akati mulaba. Niyo mwana gwe manyi. Omwana manyi. Omwana bamuzala buyoga misambu. Byegabye bitu. Mwana wani. Oyo mchala wa pili. We omuchala we Masaka mu bufunzi. We Masaka bamuzala buyoga era Bruno yakwana omukazi oyo basinkana ku mukolo okumukwana ng'omuwala akuba make up kati omuwala awayo business card ye okulanga business Bruno afuna enamba awo ng'era ayinawo ka keeki awo gainoka keki awo waliyo gwaliyo muganyi gainoka keki awo gataina kya demo sina akamuwa nibatandikiriza mpulampo kukeche kuyatega akakutegira awo nibatandikiriza mpulampola bega bibi kama uli akaba abantu babukete kama yige ati zigambi muwala mbumanyi ne Bruno busibwesi Bruno gwenda bo bulabi ni umuwala ye mbumanyi era singa ebintu ebadde bya makuru nnyo mbadde nja kugana ebirale ebire bega wo muwala ni olo kumanti sibi, ni kumanti sibi ya makuru. Ni bata ndi ikiriza mpola mpola hao. Okaka na Bruno na agenze, ayanjude. Na ye, nzinazimu kula kumawulire. Ngaba, oliye ba mwade keji, ba mwade akamuli, nga tabi ya gala. Na kumanti, echiri mbintu bino, chizibu cha kutegira. Kwa banga ni mama zenga ba gala na. Ali nako banga. Ivi adala. Kati. Kati. Kukulebe wasa. Bamukuba mugongo kakati Bruno Betty nze nandirowoozezza waliwo akayimba ka Boboyi ne kagamba tugumenya size yo ate ebiseera ebisinga sakozi omwavu tafuna kyayagala omwavu afuna kiriwo funa kyeyetaaga nesi kyayagala kakati
abakazi banura kwa ugana rusanga bavuka nga bagamba abakazi baina grade abakazi bagirina baina kirasi Bruno Betty ojja kuveri olwo kuba oguze mark x guloze ojja ku Bruno Betty byaddala nze simanyi Betty aliyeteka ku wazi byanimotegera nange kakati omwana oyo nga speed kwatambulya yetaaga baddankani kuba nange walwa abakazi sakozi nga muli mulengeza mu mwana nga omukazi wa manche ekitufu neya mulaga mubanje kirazi neya mulaga mubanje anti abakazi sakozo omukazi asolo kubera wakanga nkuba eri mukutonya yeggami ekitufu kubanga Bruno bali miaka ndo zange 5 takolati bali omukazi asolo kubera ewo nga nkuba ajeggami bamaze miaka 2 bayinzo kubanga bali nganga mu 5 wendo woza Nyesi bayo kazo bwali buto bamuina mu mwana. Kakati abasajja bano baagala nnyo okwepima apima ku baana b'abantu. Nagambye mbadde saagala tusokole bintu ebyo. Gw'oyinza okubanga omanyi DJ. Soka tugende n'ebyo no byatugambye Faruku. Saagala. Sako omanyi gw'oli munawuzi wa ntalo. Mbadde saagala tutte makaga Bruno Betty. Okusinziira ku kiriwo. Ebile tubinonoza kubanga kugambye omuwala mumanyi. Nije ba muzala nkugambye eyo. Wagamba nti si eyo. Ngo simulula. Na mwantandika. Wagamba nti wagamba nti si. Tamuziza. Anjogedde mazima. Gambye we masaka mumanyi. Sokati embeera zijja kusaba Bruno omukazi wobola banga tomusobola. Mukazi mudeli badanka. Abla tu mnyo nyoko kala mera surao. Owai. Kakati. Ekizibu ekiri mbuke deyo. Kiri ekizibu ekyo. Katindo woza. Owuli de mwami daya singa atema atema. Akulazi nti ebyo bwerere Bruno afuna bingi. Atya. Kupate. Weyasoko muita. Yali kushera toni kumukolo gwa banne. Kweyali. Ku mukolo gwa banne omukazi nala banga bano ba big boy basasanya ate devi mpulidaga abachoka sisingana wa devi ya ngana we yasoko muita kushira Bruno tonu. Bruno yali katumwa ngo omuwala yakoze make up ku mukolo era ya mtegulia ku mukolo kati wa omuwala awa business card omwogezi balange business ye Bruno baso mangange ini Bruno wako omuwala ali amsaide namba simu na ajimuma baso manga bino bya jaruna Aja kemisera. Nti amuja ku TikTok ezi muchiwaira. Abale bogera ba TikTok bali mba. Yamuja ku TikTok sagala muwaire. Kitufu chogera che kitufu. Yamuja ku mukolo. Yamuja ku mukolo. Ogutali gugwe. Yaliko nga katumwa. Anti era sakozi. Tebaine bateekateeka mukazi wo kumufuna. Kakati. Kakati bobo tunulide bintu bya Bruno ku mchalo ono. Kati bomaliza no gamanti ne waya soko muito musisinkana. Yamusinkana ku Sheraton. Waliyo mukolo okwali Bruno. Namuyita mukolechi amusinkane. Kakati mwami dasi yena atema olugendo gye lwabadde eri gye bakoledde birthday party. Bichi ne banyonyolawo nti fetuli baserebo. Okay. Namuga akolera busa. Era ne banyonyola mwami dasi nanyonyola na agama nti owa kamera atakola naye. Bwerere. Ebyo bitwa ku mabira gaffe babiragana omukyalo oyo nti ono munafu nnyo talina ke yataddemu. Uliriza babimulaga. Ate bimuli. Byonna kugambye babimulaga bu ofa bwa baserebu. Kakati babimulaga kyokka ne bagamba nti nga bakuwadde obuwi omukolo gwa 2200 mwemeka? Mwetaano. Ate nga bakuwadde biwe. Okiwulira. Omukolo bakola gwa 2200 mwetaano. Ate kati kyo kyali kirimu senti. Nalabe baleta nechipande ekifananyi akata kapa akafananyi kemeka kamika ono ya ina munywanyi wali asige bintu asige ekifananyi echo yakisigira bwereri bebanu bawo yasubebudirize kola ina munywanyi wali abisige wali awo dimatechi ne ekifananyi kibawo omukyala kyali kyabwereri kyali kyabwereri ne yate echo tekimujja ko kitwa cho kufuna mukwano gwa asiga kyenja bulo nti wabakoze omukolo no ofuna offers nze kya kitibwa gendi okugamba muzeyi labayo Chachitiwa jendo. Yali wao. Uliriza. Nze sija genda nyo kuchabu erere. Chachitiwa jendo gamba muzeyi. Nti muzeyi nina kapate kangu na janu nkwata. Muzeyi okujo kunkwata. Uwa kwa seruganda wenye nana ye.
So yali badaga manti njagala mitwala ameka atano. Kati kitegezo waseruganda wange owabuluno waseruganda bwe yakola okweto olole ebintu byonna. Daya sisagala mufulebu nafu wa buluno. Manyige. Ago manyige. Ah blandiye. Kakati. Kati chanyizo mwala. Ah asiye chanyizo mwala. Omwala ngaiye. Badaya sima nonga mazo kubala bakwakati omwala bwe yatuuka eri. Yakizula nga byabadala bya buluno si byaddala. Jukira. Ona mwanju de limba antu abanene. Ojitogera ba DJ bani. Ojitogera. Kakati azula si byaddala. Ero muwalo oyo. Eyo yabadde sigino aina gya ajisindika ojajira ba. Nze nkwadde tuli wano fenna. Ojja kuulira nga baga anti mukabuluno yanobye yagenze waagundi. Eizanga munene na mu media yabwe oje bakolera obanga munene wano mugwanga. Kubanga kati abanda batandise domu kuba mutochera kati basaba enamba mpaku namba jacho nakirabye tekyagala ba wacho. Batandise daba speed merchant. Ono mumbeja babera webati. Nkugambye batandise da okimanyi abantu bali batya olumu nganna batanzi kulalasa lwasanga wali. Kati mutayi mweno okuchankala na kulalasa nina batanzo manyabe wandisawo. Aga mugaga ya chankala nye janguze tukolebu wetu ti. Yali ya guli na chiti ya kisipata Range Rover. Kati wechi dobo chiva. So July B. Kakati July B. Kutiki to. Yali chusiza. July B. Ogenda kulabu uruwa alero. Kati yeru mu inbox ye. Kajudebu za dice bloka kubuli. Kati. Bloka wani. Eh? Haa, otana biko la kevyo. Kajude. No. Tuliko kumukozi wabukedde. Mukozi wabukedde oyo Bruno. Nze ndowooza nti moment oba obudde bwe bakoleddemu embaga birthday yaabwe. Bandi oba babadde n'ebizibuzibu. Bandi oba babaddewo obutategeeragana oluvannyuma lwa wiiki ng'emu emabega oba we okutuuka ku lunaku lwaki lwa birthday. Kubanga bw'otuli omuwala embeera gye yabaddemu yabadde si musanyufu. Sakozo okumpe moto kano ngama nti nkwade motoka hiyo gendeko ne mchalao kamengo. Techigana kugenda na mchalao angenga tusanyuka. Rokwe motoka yachi ya wele. Yes. Bifo miyako le demu lomandi ya wele. Techimujamu kubana sanyu. Ngomutu wa mkole dechi. Echintu. Nenze ndoza nti wali namu obutakanya obwabwe ngabo. Ate abasajja tuinamu enkola. Tiwomala okola yomu sango. Nga wele saka suiti. Echi abasaji nkola ya abwe. Wa malo okuza ya abademu climax. Echi rocho na. Kati nga agama. Nga dayo ne nkoko. Oje kede. Nga dayo na. Ano ujwa. Ano ujwa anyo kuhilati. Munyani. Munyani. Gagali. Bruno. Gagadi Bruno. Gagadi. Gagadi. Mera ya we. Wejo we kolachi. We tambla la saja. Na yo mtu agelo tu kabali ngali mtu fune koko jole se. Ngatacha jaga la. Kakati. Ala saja. Kati yako zaadi ya Bruno. Ala saja jo tu chini nanyo. Bruno kwa kuteka yo mkolo. Kati Bruno. Bade bamuteka mu bituli tuli bingi aina byata kola kakati baba baliao olusi bamweno gama njala genako wa mama etano jamubuze ati baba baliao ajana obumuli kiriza gani ato mukazi ate tazola kuba muji musanyufu ebintu byokwagalana bino biba nebizi ubiyitiri ebimuli mwabade mu kusente sala ye musente naye Naye na ebintu byenda kuzino bateka muki bateka musiri kubanga omuwala oyo nga bwe yabadde afaanana n'embeera ye naki mwana mulabye nga ayinamu olunkulu si ye muntu ali awo siri ali awo mukyamufu kyamufu naye nga nze ndowooza Bruno ateekwa okubanga oluvannyuma nga pate tennabaawo wabaddewo emabega eyo ebintu byatakola ki byatakola ate wabali awo ng'aleesa akamuli omuwala yakusabye empekeza toziguze Adela jigatano waiso nakulu mungu oleta akamuli. Kakati ya yu na abasajja bivarumu bivakorachi. Bivizubi bivasanga. Nechila la nambe mwa achikonyeko. Nala adene nangina adene na chogela. Tino mukazo ono. Ainzo kubanga aina.
omusajja we ng'agamba nti eno ndiyo lwa bizibu ng'alaga nti nzonzo omusajja gwe ndiko lwakuba ye yannonda naye nze simulinako omusajja ng'akikola n'agamba naye nze ndi gye ndi ndiyo lwa bizibu kubanga abadde bajja mubuuza ebibuuzo hinyabo walabye mwadde mweyagala muzina bulijjo nnimba naye neeyo embeera naye tetulina gibuusa maaso eteeka omwana naye abaddeyo obutali busanyufu obwo naye nga ekintu kyabwe kino kirimu ebintu bingi nnyo wano wali oleseewo enkola eyogeza ekifaananyi naye bwotunuulira embeera eyabaddewo omuwala oyo ebintu ebyo bisatu biteekwa kubanga byebitambulirako ku mukwano gwabwe ekisooka kyeki kyeggambye okuba nti ye omusajja ng'omusajja ayina ensobi z'abadde akola kati aba ali awo nga yeereeseza kakeeki oba oli awo ng'omusajja agambye aleese akamuli akoledde baathday baathday ezo olina ozikola nga munno musanyufu nga munno mubadde muveene emabega nga muyinamu naye yakutte jjo joto yasuze enjala kati omwana yinza okimanyiza bbanga yasuze enjala kati enkeera nga gwoleeta akamuli so baathday zonza muzikolere obudde mu budde obutuufu nga muli mu muudu mu mbeera ennungi naye so sikuva buvy eri gwe n'oleeta sikubuzaabuza mbeera kubanga oyinza okikolera omuntu nga takyagala kati gwe tunuulira omuwala sooka otunula omuwala oyo nga bw'ali akantu kennyini akafaananyi kano bamukubye kafaananyi kati ekifaananyi kye kyennyini bw'okitunuulira kiri kye bamuleetedde kaako kati gwe bw'okatunuulira kati bingi ebyanyiziza omuwala oyo yataddeko ebyo okubanga ebintu ebisinga tabituukiriza bulungi waabaddewo obunyiivu bw'amaze aleese obuntuntu kale ate obuntuntu bwebugenda genda mu kamera omuwala alina mikwano gye be yasoma nabo abakola mu zibbanka mu mbejja oba oli awo nga omuleetedde akamuli tekaweza na singi lusanvu wekitegedde agenda obutunira bw'ati kamera waali weeri teyina kyakukola yeyo embeera gy'olaba gyeyabaddemu gwe nno ewo neggamyewo nkuba nna gye ndaga kyendaba wamu sakozi omuwala oyo nsuubira ne buno bet gye yamujja yali wa musajja twali twerabidde bulungi bwemba seerabidde kuba nti omusajja yabasanga batika bintu nga tebamusiibudde naye kyo si kye kikulu omanyi ekintu bwe kijja faluuku agitegeera yagitegeera manyi buno emukwano gwange kati faluuku omanyi ekintu bwe kijja abantu batandika okukomyawo obufaananyi omanyi abantu baleese n'obufaananyi bw'omukolo gwa bruno oyo omukyala ngaera munyiivu no kati omukyala oyo bwetugenda mpolampola bruno betsia alina okuba bbaawe alina bbaawe gwanoonya gwatannafuna naye ng'agenda kumufunoma omanyi lwaki joni nappa temu gye nabaddeko nga boogera ku nsonga eyo omusajja omu naŋŋamba nkuwa emitwalo aga bompa ennamba y'omukyalo oyo yaŋŋambye nkuwa emitwalo ameka naye mumugamba ssebo nze sizitowa mitwalo ameka ne mugamba nze ate sizitowa mitwalo ameka naŋŋamba kati ate nkongeddemu ameka okitegeera gwempa ennamba ebisigado bikole ki kati manyi yakigambye enze w'emboozi mu kati kati manyi ate waliyo n'abalalabo mu kikuubo abagamba ekyana ekyo mbuwe kiri si kisanyufu yasobola okifunira essanyu
Oteka chemu gamba. Ono mwana tandaba gamba kondi taina sanyo. Anti Faruku, biona biona imuogede bitufu. Na yo muntu ngo ya galo muntu. Zinalaba koku muntu nga musanyufu. Nga bawe, kubasa damu ngwede zino kikiza fezo muduka. Ni watu nga basanyufu na wakumane na zino kando za fezebi. Nibalia, kechebi de chitu. Zisi zebi zino buno bunobo obesatu ngabaka tade kasowani ne nga basanyufu ngaba ina ne kando zine zebi ezebi sat ngaba ina nakale dio kawe wali kali mu flash bali hapo nyo nyono nakole yaka u nakulia eno basi de kale ngawe mu government ya mitwala 2.5 ezo sende nyingi bema muzwa ezo sende nyingi abale nti wa buluno. Umpira chengu gamba Faruku. Kati Faruku, omuchia alone chitufu. Omusajia wani waba kuzi, ngono waba garment, wabawo ya. Toto yakula bukuzi, te yakula, tewa mkuza. Yakula bukuzi. Baga ya soso kubwa mumbeja. Uwa ya soso kubwa mumbeja. Kati Faruku, mchua chilewe chiti. Omanyo omuchia alo ya mazebanga chine bunu. Bari miyake meka. Jiwa zetano. Ni taina wa dekana. Taina wa deruvuto. No, Faruku. Faruku. Mpulirize bigambo bino. Nze rusa kungamba ne nkuwasa. Ni mana nawe miyaka 5. Nga toina wa deruvuto. Choreke wanga wabaja oba jakola ki? Kati chinongana chigamba lero Faruku. Yatu chitunule guno mwanzi gwa kumeka. Tugira tuka mungo msambu kwa mwako kujangu ya mwana tali wa buluno. Enamba wajua dee? Sijina. Kanyo anjito jina. Shitege. Mungo ya mwana tali wa buluno. Omfuna. Ila buluno mganda wa nchini jaga ugambe chinu chimu. Mwani mguwe dee? Asokano onye. Omuchara. Agwa mtekeze. Shitege. Yoye buluno. Anonyo omuchara. Agwa mchi. Agwa mkira. Ila buluno singale asola. Yantu tena ambu wai. Nambu wai yari wali. Oni ya benyu mba suna benyu. Omfuna. Kwa Faruku, mubulamu, chitu wa saba kazi, obe chitu besa na kazi kufuna sanyo. Siwa chiri? Bulune sanyo. Afuna ninaku. Mamanyiru wati, ndikati mikuwano jevo na, bafudeo, banyizi. Banabale toko umuliwa mugambia umuomu, tia bukutu. Ya bukubi? Ya bukudao, adeno, bamuleta kumeza, ni mamutunuli, na atunaba tunuli labo na, ngabona inzoga atebe kube pafumba unya. Mshigira. Kati gwe muntu ki ajja no labisa mu kibao mu kamera. Eta ba bao. Okay. Mshigira. So bulonze chengamba kye kintu kimu. Ano nyinga buchali. Ano nyinga kirasi. Nibwa na bafunya olubuto ba malo zalo mwana bagene ku DNA. Na iga kati. Timzo kuga. Ne akali ate Duncan. Kakali mukwano gwe Bruno bwa batatuuse wali lubuto. Nga enkola yete tuse wali lubuto kati goya galo mukaza alujewa nadda temukaka mukaza lubuto nga Bruno yita tuse wali lubuto Faruku omusajja abaye enkola ye yemi aina yo mwana no nze chenjo simanye kubasibira na ye kati temuso ka kunenye echo lubuto temuchitega nyoko mukaza Bruno abo bata tuse wali lubuto akati omukaza akolecha lwachi pressure muji kuba ku Bruno lwachi tisa kumukaza ani omusajja go ino okufunyisa omukazi olubuto. Chetuliko si kya lubuto sawa zino. Lwakubona abokide kyenkoze eki kyendese. Ne sawa zino chetuliko si kya lubuto. Chetuliko kya kuswaza bao mu kamera. Yamuswaziza. Eriba chali bebeze nabokolo mukolo. Ndoza tugende era mu nsonga zezimu za babukedde. Naye nga Faruku n'ekirala. Danga ni chayogedde kitufu. Omukazi oyo aliko obubonero bonna. Obulaga nti n'omusajja takola ki? Ekimu kubonero bwayina nti oba oyanjuddwa ebimu kubisookerwako omukyala ng'omaze okwanjula wasiziddwa okufuna ku lubuto naye tafubangako ekyokubiri kino kulabula kugenda wa buluno beti oba nagana amanya ge yeyita ag'ekikazi omukazi yatuka n'agamba ati bino biki ate ekyokusatu buluno togeza n'okkiriza dayasi okwata ku ssimu yo ate namba y'omukazi zenjirina ogiyina kaweddemu nze bwe nkwata ku ssimu ya buluno beti ng'ebaki Ha, bloka. Na kublokingira. Ngenda kujama simu yo mukazi. Ah, atene dada, ekyo tukisusa na kublokingira ani.
Muneda se muzebe sibikola. Nze ndi mutukirivu mchika chafe. Kale katuno. Wano kwa prima. Katunonye. Wano ye buloka kwetu inawe wa mangu. Ensonga za somero wazirabye. Nazibulide. Nazibulide koko. Ensonga za somero. Abana bana batulose. Eh nazibulide. Nenda bako na Edmaster goba mukoze. Na watema atema. Na ye mchona chechiri omusango nyizo kuteka kubana na emba densa ya masomero gale esomero lile mebago banga babade basazeewo bachusemu balabe bakwala kalina bazadde kuba bana bano bali jeselinga bayino kola ebibuzo ate bayino okusoma bategese fetwa jita baba jita rivers pate yes mbe bategese rivers pate Neba wabana nebaga anti mugende waka mulete ku ngoye ezokolera mu kino nebyabira byetagise ebirala ngoma nyinti abantu babira mu kubusenta awo abana we bagenze waka abana tebakomyewo babalinze rivers pate yabadde yancha nubude nubwero obwekiro ngabana begabanyiza bagenze mbidula abamu bagenze ku sky abala bagenze ku somero lyo nija somera ngeri matuga Kakati abaana abo ne batambula abaana baategeka pati ku lunaku lwennyini essomero lwekikoze ki abaana baategeka pati ziri ze bategeka eri baazitegeka ku lunaku lwennyini essomero zikola ki we litegese era abaana bo kye baakola butajja ku pati ya ssomero omukulu wa ssomero yagenda okukiraba ku pati nga ayinako abaana 25 ku 3 Nayenga ata ino kubera n'abana nga bibiri mwameka mwatano abuuza abana baliwa bamubuli abana gye bakola ki gye bali nti abamu bagenze ku sky abala bagenze wano ye nyini Yesu tulagenda eri abana abeerabirako nti abana banke bagenze eno ekyenjawulo nti we yamala okubalaba abaana yabagoba naye n'abaana statement gye batadde nagiwulidde bano batugamba mbu tuleeta abazadde ffe tugobwa tetujja kubaleetayo oba batugobe essomero lyo lyakali abakiwagi kubanga bwegaba amasomero ge twasomeramu Faluku simanyi omuntu engeri gy'ava ku katende Saint Maria Goretti ne bamugamba ojja kukomawo ate n'agamba yagenze kuba ndongo buddo oba maya olaba kisoboka kubanga gali amasomero ffe ge twasomeramu banoonyanga be bagoba ate bano bakabira mubikira ate bakutukidde mu ngalo kakati Edmaster ali mukatuye ng'omuntu abaana babayigiriza ki waka bazadde baabwe n'essomero okutuuka okukola ekyo kubanga abaana bagenze bidula bya mirundi esatu okusinza we yanyonyodde kati ebidula ebya mirundi esatu webagenzemu ne batajja kupata ya ssomero naye abaana ne batatya ne bakola nezi TikTok eziragira dda nti bakiwagi okiwulira kubanga ye yatuuse n'agamba nti we yalabye nga biganye yakubiridde n'atekamu abesi 5 n'abesi 3 okiwulira ekiruma Edmaster yafunye flop ekintu kyabadde kitya yafunye flop yakoze pate ne flopinga era kati bwe tuba tubala mu bivvulu by'amasomero ye flop eyasoose abaana kye bakoze ba flopingisizza gundi pate abaana bagenze eno pate essomero remenye okukyesibako nti nno yabadde etaddemu zino sente abaana baba bazisasudde kye bakoze kibi bali siru sente abaana baba bazisasudde naye ne balaba abaana ne batunuulira ku previous years bye mubadde mukolera bannaabwe nga nedda tekigwa sente zaabwe muba muzitemyeko nnyo olaba asoose ne bafulumya ekipapula kya buli mwana akomona emitwalo 10 nabo babaddemu okufunamukko ng'essomero buli mwana gwe muwadde ebino biba bibonerezo bibiri ebaddemu punishment you cannot give me a suspension ate then I pay that's double h ebaddemu either make me pay tompa suspension oba sekyo mpa suspension nkomewo eba double punishment emitwalo 10 ku baana bibiri abiri tubale bibiri abiri ze miliyoni abiri mu meka mu bbiri essomero lyade lifunyemu okitegeera abaana babasindike baba wagundi get pass bakuterako deti lwofulumye esawa nezofulumye neddi lwoyina okudda ne latest saa zoyina oyingira essomero ng'okomawo ntiweziwera 11 oba tokyali mu gundi zaffe abaana zawera saawa 4 nga tebalina gwe balabako That's when we bagena mugundi zaki zabasomesa.
za parents platforms za TikTok za WhatsApp ni baga abananga abananga tebadanga tepate yancha ndiye abana twabata yes awobo tolose kastoba ntitoli waka toli kusomero nenga ate waka bakutadde ne somero didekedo ku receivinga ne wobo genze ko wa mukwano gwo obo tolose ne wobo ze kusomero mu budde ngati waze straight kusomero obo tolose mu mateka gachi ge somero na ye abana ne basalawo ne bagandi owai baba demu ne promoter Devicom kitegera kine kitu abana bali baki planning baba demu promoter yategese ekivulu nabagamba nti walite tujja kujjawo abamu tudde wano tudde wano tudde wano. Remember abana bano senior 4 ne senior 6 basa chimu senior 4 bali basaza ogenda ku skies ne balema ne bagenda ku diners ebukoto abana ne bagenda ku diners ekawanda okitegeera we bagenda ku diners aba senior 6 no be bagende ye wala bana basigade bone basigala wano chimu chibuga omusomesa alaba abana asigaza abana asatu muchi alaba flop ewedde agamba nedda nakwata abasinia era kati bo senior 3 eriwo omwaka guno ne senior 5 next year tebagenda collab gundi yabo bajiridde anti bebajja ne batendinga mu kifo kyabali kati somero liri college tia anti somero already abana bali mu nsobi but it's a mistake done suspension nje mwaba wadde bwemba mwajiba wadde until waliwo okole ebibuzo no bali mu second term ebibuzo babikola gundi mu third term right the finals mwawe suspension but already ba registeringa muga amamti kati somere da registeringa abana bibiri atano ligena kutuza ka abana asatu sisubira nti kijja kusoboka baba we kibonerezo bakimale bakomewo basome abasinia fa banayagala okuda kwele somero senior 5 tibaba di meeting abagamba nti already muina bad record musomero tukyasobola kukola ki bad meeting amugendeke walala bapanishinge promoter yabawabya a promoter na student teyavudde bweru abana it was a collective effort ne bamanya nti kati tuchikola ani agenda okutegeka nti owaye wowumule wamwe okuba obusiki lwaki tuchikola ki nga Devicom ali awo nabagamba a said the west Devicom nakuba ekipande nkyandi okuyita muki munkukutu tujja genda wano so punishment yetekedwa kuba weba moksi zoba zikole punishment yetuke paka ku moksi obagendo zikole abana bakole abasinia 4 abana atulanga ayagala kuda kwele somero babereko ban nti tugenda abo tutasola bad meeting kuba kisoboka okay mawa nsonga za ba student bayizi ne takozi ekintu yonna mu bantu ekikulembera zibampisa omuntu yenna watawa na mpisa ensabata gena jimalako kati ababana bavudde ku tiba tusoke tumanye amazima badde tibaina mpisa basi nga babadde mpisa babadde baina mpisa tibandi vudde ku mateeka gasomero nga kusomero waliyo omukolo gwe n'otambula n'ogenda ku ki n'ogenda n'okolera ewalala n'otegeka mu bbaalaazo ekyakyo abaana bakoze kiki kibi naye simanyi lyabadde somero ki kubanga n'amasomero nze nozagama talinga nomanyinzenedda tuwono ekizibu yatunuza mu kamera ebintu ebimu tulina okusooka netumanya kati ngaalyo somero ki amateeka gaalyo amateeka gaalyo embeera kubanga omwana ddala nga essomero lirina amateeka amakakali amatuufu omwana si kyangu okuva ku tteeka lya somero nze nkubuulira nga teriri musibira byayi nebe aba si kirungi kwogera ssomero ly'abantu ate n'essomero lyennyini amateeka gaalyo gateekwa okuba nga gali yegeyege okitegere kubanga singa tegaabadde yegeyege omwana tasobola fe tulina essomero amasomero nga n'omwana kasabagamba nti ennaku z'omwezi bwe ziti nga bwe zisukka ng'omutwalayo oteba obanga owa ensonga obadde muba mulwadde obuki naye nga bagamba nti ennaku z'omwezi abiri lwe balipootinga n'otajja ng'okumutwalayo nga waziweza 27 ng'oteekwa okuwa ensonga oba yabadde mulwadde n'ebbaluwa kumpi ng'okolaki ng'ogirina so kati ne essomero n'abaana balina okwetereeza amateeka g'essomero bwe gaba nga gabadde gabulamu bagongeremu okusobola okwewala ebinaddirira kubanga lwaki ŋŋamba nti amasomero gakola ebintu
kaso kumanya ligana yo mwana oyo wampisambi ne kamugoba obaga mufirwa ne kamufirwa complete aleme kuono nabachi balala baddako sonze ndowoza kesomero eryo lyongere kwange kyekyaguddewo esomero lukyaliwo terijja kuvaawo naye abaana bagenda kifuula tinga bagundi bakola bwe bati abaana babeerenga nabo n'abalala n'abanaddako batandika okugenda mu biduula kabaga gye baalaze tetumanyi kyabaddewo oba bafuniddeyo banywereddeyo mwenge oluusi bafuniddeyo ebintu ebirala bagenda kudda mu baana bannaabwe in fact abo abaana bwe kiba kisoboka mubagobe abo abaana bwe kiba kisoboka mubagobe mu ssomero bafulumire eddala bagende mu masomero agasobola okukola ebyo bwe bityo okujjako ng'eryammwe nalyo ligwa mu kiti ekyo naye bwe libwate ekigwa mu kiti ekyo abaana abo mubafuumuule bagende bakolere bali mpozi tuli mwaka gusembayo ate kyekizibu kyekizibu nti bali registered kyekizibu ekyo ekibaddeo naye ng'abaana abo singa tekibadde bibuuzo ekya fayini tekijjawo kyebakoze okitegedde ekya fayini kubanga omuntu ajja kutegeera agambe nti ey naba bwogenda mu disiko n'ozina odda n'owa fayini n'abalala bajja kgenda bazine kuba bamanyi bajja kuwaaki fayini ekisinga okubonyaabonya omuzadde n'okumuluma kwe kuddira omwana we n'omugoba mu ssomero mwadde asomera ekyo kibonereza nnyo omwana n'omuzadde nze ndowooza n'omwana yomuzadde bana abaana bagenda kumala siniya fo siniya fo omwana omuweredde okuva siniya 1 paka siniya fo wagenda okutuna finals ze bwe bamugoba n'atakola bibuuzo n'emyaka ena gyonnaanti eki kyenkubuuzizza nti kyegambye nti ekibi tuli mwaka kukola ki gusembayo babaleke bakole naye nze nsuubira wewabanga waliwo abali mwesifo kati abakoze ebyo ne webayita obulungi temubakkiriza kukolera awo mukaaga wemuba mugirina bwe muba mulina mukaaga yammwe babafiirwe abo babafiirwe babafiirwe abo babali musanvu babeere ekyokulabiraku amasomero agali siriyasi abakoze ebyo abakoze patisomero dambabali musanvu basigaza ka asatu bibiri bibiri abadde mu bbaala kyeyiemirundi esatu abamu ne bagenda mu bbaala endala abala mu bbaala endala abala mu bbaala endala ebibiri ataano babaleke bakole bamala okukola banayiya solution endala banemayo abaana nga mukaaga kumi tobola banjala nyo sooka onoonyereza kati mengo ss abaana bakikolako ne bategeka akabaga akaabwe nga mengo naye etegese mengo yatwala kabangaliza poliisi nesalako ebbaala nebateeka ku mpingu nebakuba ebifaananyi nebata negenda next day nebawa nebagoba completely buli muzadde eyajjanga nga bakulaga bifaananyi tyomwana we tumukutte mengo yekugoba mengo kyobeera kyonna abaana bibiri obawaayo sakozi abaana bano mubajja kusera okutegeka ebintu ebyo tyomubakolera byabwereere kyova oteeka pate ey'omwaka ogwokusatu n'obagamba era bo wano muprocess ono nga mutandisa okubajjako ssente batandika okuya bwe bagenda okukolera ekintu kyabwe era nga bala mugenda kubaza ku ssomero lye rimu kyokka bali abalala babatwala era walala kyova bagamba mugende mwambale mukomewo wano era obazi mukifo kyekimu abaana bapaala bagende mu bbaala bakyuse obulamu nogaba balina empisa embi okuva mu famiry zaabwe naye nga gomo nyininnyini omusomesa oba edmaster wali otuddeko n'abaana kuba n'abaana bakulu ngaotinakubajjako sera otuddeko nawo n'obagamba abaayi patieno ekolebwewa era amateeka gamba ebeera ku ssomero wokka oba esobola okugendako ewalala okusobola okontrolinga abaana bano giteeke mu ssomero
next time yoku male bintu ebirenge regulated ero solo kuba controlling ngango batote nabinonya kakati ekibyana sakoze kusoka kuogera na bana bano bageba no bizubu bavudu ndakunda kwa waira mpisambi bana bana bayina families bavamu era bayina mpise nungi kubanga bwabajja ko sente no bagangenda kuteka teka pate yamu chintu chamu era no bagaba no kubagamba ndeta muyimbi gundi ne bakirizo kuwayo sente naye nga twabuzize ekintu kye tugenda okukola kituufu tukolere wano ku somero kubanga sakoze sawa yalo zimutano wange deri kwemba njoga na kituufu mwana ne nyina wotuka njoga nganjoga ne mukuru munnange yedenga mwana maso gange ne nyina wentuka ne njogera nganjoga na mukuru munnange ne muga deriki chikira kubira nangamba dadi atola ba kino mbadde nze nzada kibere bwechiti kanye no uliya kundowoza ye loga kuno ya nyoba na bano nche bakoze ogenda kusomero ngedi masera nakula kugera ko nabo ekira wongamba nti oyigiriza mpisa kusomero noga tukupe fine ya mitwaro 10 10 ze mpisa oli musawo ya muzadde ngoli musawo ya muzadde ze mpisa watu kuba mwana kubazi bali to esomero ligenda gamba buli mwana atajjana agenda ite muzadde we amulete kusomero tunyonyolo muzadde wo empisa zokulano kusomero tugonjole ensonga ezo oba somero okugamba nti abaana bonna abatajja kupate omumaliriza ebibuuzo ya musomero libagobiye ne somero lyagala sente lwaswa ligambye tugenda kuba kuba faini faini kujira compensating abiri kakati omalo kuba kuba faini ya mitwalo 10 10 ezo sente tusobola kuzaffordinga kati omwaka ogujja bajja kukitegeera nti wetutagenda kusomera tukuba faini kati jakuba ya mitwalo ameka ojja kubasanga apangisiza ennyonyi nga bagenze Kenya kubanga ogenda kuba kuba faini tebaluma era omuzadde jagamba mitwalo 10 mwana ekanjiweeyo so ogandi katuyita omuzadde ajje ku ssomero oba tugoba omwana kirayi mpaka kiteekawo anti abamu bakoze obutambi ne bagamba ffe mutugamba okuleeta abaana bagambe bo be bazadde bagambe batutuma abazadde ffe bazadde batume ffe ffenyini twebolereze nange nabeerawo ku ssomero nga nze omutuma omuzadde ate nga ye muzadde era waliwo abalina abazadde aba balina bo babaleete sakoze amasomero gaffe agasinga wano agamu ku go just gesule gwa naggamba eri abaana gesule gwa naggamba sakoze omwana tasula kulaba ku ssomero nga bakoze pate omwana ajjira mu nnyonyi olina ajjira mu lengi lova vogo najjira mu sipooti gwe n'obasibaawo n'obateeraawo obasibye muwoolo bawulira amasomero g'abannaabwe tegedde bulungi banasomero g'abannaabwe nti n'ebifaananyi babiraba kati kitegeeza bano abaana gye baadde baagenze kubanga wojja kirayimakisi wano osobola okufuna olunaku n'ogamba nti mpakiza kirayimakisi olunaku olwokuna saagalamu muntu n'omu kitegedde bulungi n'oteeka awo abaana abo ne banyumirwa n'obajjawo n'obazza ku ssomero era kyenkana kifaanagana n'abakoledde ku ssomero naye tuleke kulya bwongo bw'abaana buli saa kuba nifeo tubategeera bakuze okay pate zino abaana zo pate zongera ku baana oba pate abaana baba bali mu kunyumirwa nakwekulisa nakumanya zeetaagisa Faluku omusomesa nze kyanyinyamiza ku gundi yaabo tusaba mitwalo 10 faini ngolinga agamba nti omuzadde yayitolose aninga abagamba nti omuzadde tukuvunaana omwana tuyaze ku ssomero katuwe mitwalo 10 okukola ki omwana era kyeyamugambye omwana yamugambye omwana yamugambye nze ngenze ku ssomero kubanga toyina nze olaba najola mu muto naye simonte nimanya omanya nti kati ali ku ssomero ompulira kati Faluku omugugu gwonna gwonna ate buli mugugu kyosa muzadde ate nakumalayo fiizi ate yakuweyo ne 10 kati bano abavudde ku mulamwa wadde baagala ki era bakubye gudiikudirwa kuba kyabatuddemu ne baganidda kati tubisazzaamu Faluku zina ensonga ntono nnyo akubira abazadde kuba buli muzadde aleeta omwana nsuubira aleeta ennamba
Ochegera mukubira abazadde government David Komu mutabani wo yakoze nebwa nebanye tubeta ku okubiri mujje mutule wansi mugonjole ensonga zitambulenga bezino kola ki anane kyo kubiri nga David Komu bagambye fara kutuina amasomero gabana getulabye nga bali ku lido abana bagenze bisimanyika kamwese wali bajja ku bide disco yabwe ochegera pate ne umwana tumwaudde era wadomu asigadde mu kisulo ochegera na ye ku TV yalaba abana ngono bwagambye abamulenji rova abali eri basikasika bifi niyo bajja ke mitwalo 10 10 wabale sawo ochegera obachosereza buli omayi nofuna ekifi kimwe kyenko ku mitwalo je 10 so nze faru kuchengamba kintu kimu just abasomesa batule na abazadde banyonyole mbuti abana babwe kati buli muzadde amanyi bwana bonereza ki omwana we necho ba umuza simanyi twade musu ato bagobenga baga tuwa ibuzo ane cho kubiri faruko osobola kuba abana batano na abana 12 mu batano abana bibiri obagobe ogena bajja wabala so nze mbadde nsaba nti abasomesa batuwa mu nabazadde bagonjole nsonge zija ku kati nze mutabani wangu ali mpifu ono muto basi bibi twalu musambu musambu jura denyi midu bagenda kula jura denyi midao kukuu nga bali mu basi eh denga bro musambu kwa ngulazi ngate manyi nate nya kuba kaboda boda amba gobe bali mu basi na yebi ku endonga eri muli yakuba ne bana miaka 10 mutano wangu apise ne pati apise mitu bagenda jukolele eri somero bagenda kuva era basi mitu wa 10 nemeka nze basi mu musambu Ninga ko P7 nika twa senior fatu muleka kusomera. Okay. Nainga olaba ebisere bisingo bunje mu bazadde. Tuyina ekizibu kimu. Buli nsobi omwana jakola emaliriza ekonye muzadde. Ate bana ba masomero bafu buliriza aba masomero sibuvunanye aba masomero bafu kabasubuzi. Indi bafu bana nnyo omwana zo musango kusomero basobola kono omuzadde. Ojogera kakati wotunulira omusajja ono wabayi nawo yabadde agendo situle nyumba emitwalo 10 kubana bibiri mwa bibiri bobukada bibiri mbubiri batandikira wawo kusitula pensi ya chiku ya gumu okitegera chenku gamba naye nga tete zili na ku budget ya somero mukuwerera na mukola chi ezo za just ah za just wabula nabana abala ba program eno batusasirifu abazadde sente zino zola batuzijja wala okuziteeka mu bana balemesa agira nnyo mu sente z'abazadde baabwe ng'ataali ku mwaka na gusemba wakiri guno baaliyo kutto bulungi kubanga labye abaana bakiwaji nalabye nze omwana eyagambye mwabadde nno nga balikuwongera abawala bawala bulya nno bano batumi abazadde nze muzadde bampite mu lukiiko ne ŋŋamba ye mwana kikaakyoyo kakati balina ekibuuzo kyeno mbowoozi sente muzijja wala abamu tebali ku basale Mama, kadugere maso. Olaba ayogerera bazadde. Lida ko. Kadi ono bano ba mama katonda yabayamba. Nze mpetera abana mukaga bali ku basale bali babiri. Chokana abali ku basale. Sente ze batwala abana ba mama abamuntu bazisomera. Na abali ku basale ba basale. Ne sente ze batwala abamuntu bazisomera. Kuba omwana abali ku basale. Omwana ali ku basale nga agenda nakakadde. Eh? Chikeni yagamba msinga fame. Omwana ali ku basale nga agenda nakakadde. Toyinza mugerageranya agama nti nze mpelera nga wasa tumwe tano okitogera ah nikade ko china fuyanya nda wechiri bana tumalirize nenga boto bwe tubadde amasomero aba masomero mwetereze banayi punishment ezimu zikwata bazadde okitegera punishment ezimu ze mukuba abayizi zikwatira mbazadde zikwata bazadde eze za sente punishment za sente abana mbasotinge na punishment za mobaba goba Nindo waza no mugobera chikwata. Obakuba jukira omugoba ebanga lyatule waka. Era nayo gundi Muba kube mboko kwa sembole chigwe. Waliwe chikacha masomero. Waliwe chikacha masomero. Ene miti ya jimenya. Kati mboko abazaka. Nga abano lumu babanga abayambo buyambe somero musomero eryo. Kati waliwe chikacha masomero. Amasomero. Nga abana okusomera musomero eryo kitibwa chabwe ngira tayinza kola bya kisibwe ebyo. Kati somero kyeri avuddemu abaana ate era ate bali abannange n'abaana mutusaasire omwana oli ku basale gw'ogenda mu disiko gw'okola ki kakati oba ogenda kukola otya taatawo bagendo emboozi mugera gyonoona eno muddamu muzannyo bagendo tulatula mu bitabo
Mwebale nyome bali tulabagane next time.